mbagala nnyo yona je musinzira okubera nga mugoberera ekivvulu kya Jose Chameleon kyali kyakubera yonge nakuza omwezi 10 omwezi ogwokubiri guno gwe tulimu kibuyago w'amaanyi yajja era bwati n'akyankala nnyo enteekateeka zonna zonna ezaali zigenda maaso omukyala owa big events yavaayo n'alaga okunyolwa era oluvannyuma press conference aneetuula ne bakkiriziganya ne bagamba nti ekivvulu kino eno kiddemu kitojere ng'ennaku z'omwezi 24 lw'okutaano olunaku olw'enkya nonno wakati awo bangi nnyo abaayogera era omulugu basinga okwetikka yali omuyimbi Gravity Omutujju nga bagamba nti alina empisa embi yayogera bubi n'ebirala newankubadde nti era waliyo abayimbi abalala abaavaayo buli omu n'afuna sayidi twalabakaawo bano ani ono ono manager wa Lydia Jasmine Mike Dwanga Bushington ne bavaayo ne balaga obutali bumativu eri omuyimbi Gravity byageze maaso n'okubeera nga yogera kati Gravity Omutujju bwatyo ye yagamba nze nayogera ndowooza yange era nayogera byange era n'akwawo n'akayimba akagamba nti Mukama akola kati enkya nga lwe lunaku mulindwa Jose Chameleon asaba okulude stage gaggadde stage ennene kwagenda okubeera ng'ayimbira kati nno Steve Jin eri gyagenda maaso n'okubeera nga ateekateeka jukira Steve Jin ye Fenen Records era nga y'omu ku basinga okubeera ne stage ennungi sound n'ebirala ono nno bazzeemu ne bateekateeka era Jose Chameleon atuuseeyo n'agamba nti kakibe ki oba kyetaagisa kuloga oba kyetaagisa kukola ki ekivvulu kirina okubeerawo jukira ono yagendako wa pasta Bugingo n'agendako ewa pasta Bogembe kati simanyi oba waba yagendako ne wa mutula kungo yagana buganyi bannamawulire okubeerayo muna omuntu waba agenda omusumba asobola oyita abantu wamujukira agenda wakatikkiro kamera zaavaayo n'agenda wa prime minister Robina Nabbanja kamera ne zivaayo ate era n'agenda ewa speaker omukyala Anita and Among era oba Amongi ne bagenda masono okubeera nga ebifaananyi bifuluma kati kaakati oluvannyuma yabadde wa Bugingo Bugembe n'ewalala gye tutamanyi kati balaga nti enkuba oba esaaga oba tesaaga ekivvulu kyakubeerayo oba kyetaagisa ku kiroga oba kyetaagisa ki kirina okubeerayo era nga bagenda masono okubeera nga bayita abawagizi baabwe mwangwe mujumbire ekivvulu ky'omukulu oyo jogira munanga Jose Chameleon akole ebivvulu lwakuba nti COVID-19 yali yajja ne musoka bemirira mukko nengera omanyi bwajja ku stage alina music omukadde gwasobola okuyimbira abagizi be ne banyumirwa alina music gwasobola okuba for like 3 hours nga nava ku stage kale ebyo byebiri eyo owomuyimbi Jose Chameleon stage kati temya bukofu era emyasa kale nze sigaba mu Rashid.